program zura mazima nukuchana ya fazura mazima express nduma lukakani le anibogebo gaida gaida chio mamondi ya bauta chine mteso kola Derek you know bado anunga nyumeza Derek bado nyumeza Derek na ye mkoko wangazi kwa kuli manyo mkoko wangazi kwa kuli manyo chivaji wangazi uwe echi zikuzi ziko kwa kuli mwenja lezi nuna bazuwe gani wali bazikulile chivumba Chibumba chengu chengu ni chenta ukiro bili zina chima mtono koko za zige ya ziru doku nene kayo gati koko zili na chaji nyo za wakilo gati ati zige janyo kati zinyo za gundi gundi Johnson tula wa nengi wazivansi indi kila wana zina wana wabe rawe nji wasewa zija mweze kankubura kwa Derek na waku bintubi ya katonda banange for the serious note njogedde ku njibwe ze zijja wano zili atizawera zili njibwa nga nga 15 ndowooza zijja nyingi dede kosobola kupaninga n'obalaga kawo ezo kati awo zitazina bakujja zigenda kujja nyingi na ye lwaki njogedde ku njibwe ezo Derek nga sina bagenda mu show ya leero banange njagala tufune mu ekyo okuyiga enkoko ngenda zigulira ekibumba zisirike na ye olaga enjibu ezo Derek na kunyumizako naye kugamba enjibu ezo zasoka ne zijjanga ntono nga zijja okulya emmere y'enkoko nga omanya enjibu wali emmere y'enkoko zono bookolota zijja toyina bw'okyoziyiza saagala abantu batandika ate omala bakusindikira enjibu ezikutta olololo ebyo neddayo kasasiro oyo nze tebamuŋŋamba naye Derek enjibu ezo bwe zaali entono nga ntono bannanga njagala waliwo ensobu lwaki there's a point why njogera kino sigenda batumira obwo budde saagala bumala enjibu ezo zaali ntono zaali enjibu nga amakumi abiri nenda wange enjibu zimalira nnyo emmere y'enkoko nga ngula nnyo emmere ate enjibu ze zisinga okukola ki okugirya neŋŋenda mu bana abatunda eddagala ly'ebirime neŋŋamba njagala okutta zino enjibu obategeera ne bampa eddagala eryali lisinga amaanyi mu ddagala eryo ne nyongerako ne nsanga bano abatunda eddagala ly'emmese nabo ne mbanyonnyola nabo ne bampa obuddagala buli abuli mu kapapula butini nnyo bwe buti mubutabula tabula ne nsijja ne nsooka ngamba kangenda kugalira enkoko zange lunaku lulamba ne nziggalira nefuna obutiwa bulungi nnyo ne ntabulamu eddagala nekola biki ne ngamba ezibwa zino ngenda kukola ki kuzitta amazima natekawo emmere enjibwa nenzuka ku makyanga zijjudde ku butiba ziri mweziti neŋŋamba zino zimaze nenzirawo nenebaka n'okwebaka nevuga emmotoka neŋŋenda okukola enkoko ziggalidde munda ku olwo nnaku saagala zifulume zirye ku mmere erimu obutuwa Derek enjibwa bwe zagenda namanya enjibwa tezijja kukomawo amazima ga Katonda mungulu enjibwa zaakomawo mu wiiki emu muba mu wiiki bbiri enjibwa zaali oba zisula wa oba zibeera wa zaali zimaze okwalula ng'enjibwa kati ziri bwe ziti nenejjusa n'okwejjusa lwaki naziwa obutwa oba otegedde saalabako njibwa yafa saalabako njibwa yasimagira saalabako abula zajja nga ziri ki neŋŋamba kandeka enjibwa zirye mukama yamanyi lwaki zijja wano Why am I saying this point? Kisobola okuba nga kiri useless. Kyenjagala obbagamba mikwano mu abandaba nti ku nsi ya Mukama kuno bw'olwanyisanga omuntu n'okola ky'osobola n'olaba ng'alige mukole ki? Muleke. Tulina abantu ku nsi ya Mukama kuno nga si mulogo nga si ki ng'ali just God favored. Tukkiriza tugaane bw'ologanga mujjawo oba omuntu yenna n'omulogo omulundi ogwasooka n'olaba nga tewali kimutuukako n'ogezaako okuloga ne bigaana mwesonyiwe there are people who are what God favored mungi bangi nnyo muli eyo ku mirimu gyammwe nga mikwano gyammwe gigezesaako balimirira bajja bammwe babateza eddagala nga oba beŋŋanda oba bamikwano bemuli nabo ku mulimu oba basajja bannammwe oba baani whatever case omuntu oyo kyali naye nga amazima ga Katonda mugulunga gwe tokerangako ku makya n'onaaba n'eddagala nabwoti naye nga buli lwakusisinkana akugamba gwe oli mulogo
Echo kuyiso mulogo luhansonga byasindikate bikukwata luhansonga byasindikate bikukola ko luhansonga kasisa ko kola buli plan yona just your god favored muganda wange bobo ino omuntu go lwanyisanga ali bwatu muleke muleke leave it nze natuka neva kunjibwa nengamba njeteka ngawo zigabane nenkokeme because nazitabulira eddagala lye bangamba lye lisinga ki amanyi nange nendi gogolinga nako enjibwa tewali yafa zayongera bweyongeza kukola kikwalu lwa zisula waku machaka saziwera saa 11 na kitundu zona zijja waka nezirya basi wala 12 kitundu nezigenda kati nze nzirwanyi senta simanyi katonda lwaki zijja obontegede so bobeeranga n'omuntu yenna gw'olwanyisa musonyiwe mwesonyiwe ng'olaba alemedde baganda bange abali ku YouTube sirina muntu gwe nalinkeddeko kumakya neŋŋamba nkolaki nwanyisa naye mugezezzaako nnyo okunwanyisa from day one we natandika YouTube kino emyaka giyise mingi naye mmwe temukerako kumakya ne mugamba kana akasajja ketulwanyisa lwaki akyaliwo sirina mundu mwe muyina abakolegana ne mundu mwe musiina ki mwe muyina ababiina abamaanyi naye ati nze nkyali muntaddeko buli musango gwonna muntaddeko nze mukampani muno natuuka obanga nze ayina fayiros obutujju obubbi obuiki bannange nga you know naye ng'otuuka ne ku poliisi abasirika ne bagamba naye musajja gwe oliki abakulwanyisanga banyi naye tewali kikutu oliki ng'abantu balowooza olina kiraky oba olaba n'empapula zatuukanga n'okuba oyo luminati oyo agenda mu nnyanja oyo akola bino oyo kyova oba ontegedde ekintu ky'okuteekawo abawala simanyi oyo mugambe oyo mubbi yatufera bannange munoonyeeyo fomati empya era nze nabadde neewuunya nnyo omwaka guno okutandika nga tewali ayogedde ebintu simanyi oyo mubbi oyo mufere okyo bannange kyaggwako ba YouTube abantu abali ku social media munoonyeeyo obukodyo obupya ebigambo ebipya by'okukozesa musobole n'okunteekako ogusango ogunene oyo yabadde agenda kukwata mukene oyo yabadde ayagala kukwata simanye ekyennyanja bukozi kati ebintu obuzoozanga obasanga nali njagala ripinga mukene kozi ekinyogeza ekyo Derek ngamaliza nakogera edda kyamika kamalirizaawo mingi ekinyogeza ekyo nze jusi nalaba waliwo yansindikira akatale manyiza waliwo ebintu bye si buli kimu ng'olina kyanukula nze era kyovaolaba abantu bangi boogereyo ku TikTok biki si buli kimu ng'osobola okyanukula naye olina yansindikira akatale nti simanyi waliwo akavubuka oba ontegera ngakanjogerako nze naani ne Shifa ebya Shifa saagala bigeramu because mukyala muwa ekitiibwa mukwano gwange simuyinako buzibu simuwulirangako ko so saagala kuyingira mu bintu bye ate yamubulira sitoole ye nga mwalimu ab'enganda oba ontegeera abamu banomubanga bagala mulwanyisa saagala kuyingira mu sitoole ye naye akawala nekajja nekakola simanyi akatoba ekiwana nekigamba simanyi mbunakibba oba ontegeera emyaka gye simanyi omukolera passport emyaka gye mmaze wano Derek ku YouTube namwe abalabe bazuula amazima ddiro mwali muwuliddeko nga njogera ku passport ddiro mwali mulabyeko mu myaka esatu ng'omuntu atudde tukola naye juzuula amazima naye ng'ekizibu kya passport temugamba ngenda mmuyamba ddiro mwali muwuliddeko audio ng'oli agamba obuzibu bwange passport nja kuyambako mu passport naye olinajja omuntu n'amuteeka ku YouTube oba ku social media ze nga tayina message yonna eraga nti naye apakusera tayina kantu konna era oyo muwala nagamba oyo muvuke amuteeka kwoyo muwala bwe aleetayo message yonna nga yansindikira ku sente obanga yali nga eraga nti yampa ku sente ngenda muwongeramu obukadde busatu naye bwaba tagireese nze batutamala kakande saagala kusogerera mu bingi ekyo kiwedde eddakiika emu ngenda gisembayo nga njogera kino gwe baasindika mbonzite kino nkyogera because kiri under police investigations si bwe kiri audios weeziri Derek teziriwo tewayogerako n'omutemu yogera naye njagala tulayire abantu nga gwe kati gwabaana bakimanyi nti n'oli muzadde olina omwana okutta keirawo tewayogera n'omutemu
Hey, na yugera na yomutem. Kaira wako fatwa yugera na yomutem. Na yugera na yom. Audio weziri, nzenange mwenyini nyini audio weziri wano, olina akera kumachana kukubiranga Katonda kwega manga tumanyi abantu abamu tuli extraordinary tuli katonda yatuteka ku favor tumalaga tukola chibi na benyini nyini bachankalanye na yoli omukaza ayagala okunzita uno mukazi awade bifananye motoka awade bifananye nyumba mugena mutauma bayino bayinda okunzita muget banange byenjogera that is why enaku zinozo namba de start kola chi show tumanyi kitegezanga bakedde ku macholi na kukubira simu na kugamba gwe gundi ne gundi bade njagala ompulivise no sokolooza nno beba na abafere ba bulijjo because nze namba yange abantu bangi bajirina obontegede nayo oli na kuwa details na kugamba omuntu ne bwoti ne bwoti nayogera famire nayogera chi obot na kuwereza ifananye nyumba yo na kuwereza bya motoka na kuwereza ne zi audio ngoli atadde mu center bakole chi bakute Awallahi billahi talahi okutta mangi okwebaka ku mangi okutta abazadde bangi audio weziri wano bakwate polisi yanganye okusoko obikola ki obisasanya yanganye it is still under investigation ebintu biri mu investigation tukola ki soka tubireke vontegera na ye omuntu nakera ku macha nayagala akutte napanga bakutte mazima ddala Bagada bangi sa mbuse mu because mubadde mu amanya go omuntu ya planning okunzita ne namba ye simu wotegede nsonga lwaki mbuse mu kawo nga sagala mu biwulire because police yanganya bi displaying yangamba ki yangambe kati ngadi ngapo bagenda ku baga mpate panga bankoleki doko kati ngwa moyo ti katono mukazi senta zindi kirani ganda ganda wenazimua muganda wenazimua mkwano guo haa mkwano guo wange hija mkwano guo yu mkwano anti ngamba senta zuo mkwano muganda we muganda wenazimua kwa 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 namba yu atu wenakuvia kwa nebili nota wenakuvia kati baganda wange ebintu bingi nze abantu bano abantu bano bwe bankubira nasooka ne ndowooza nti nno be bana bafeera ababeerako ne sitakiwaludde amazima gali nti natuuka bwe mpulira nga bayina bwino amala era n'essimu yino nagisevingako ki sooka ojja wano nagisevingako omutemu oba ntegeera bino nga nasindikira ebifaananyi by'emmotoka yange bino ebifaananyi by'ennyumba biki biki oba ntegeera neŋŋamba abantu bano okubamitinga tulina obamitinga ku ki ku poliisi bwetwali tulina mazima nga bayina everything naye ekyenjagala obbagamba bannange musobola okupulaninga okunzita naye temujja kujjawo nze umaluka kande wajja kubeera umaluka kande omulala ayogera ebintu wajja kubeera umaluka kande akola ebintu so ba youtubers nemu abantu abakolega nambu simanyi
sagala kuogera bingi because ngeza ko kubikirira because banange bangambye bachali mukunonyereza so omuntu yayogerwako banobbo batwalira bakwana babafuna gundi baina statement yabwe baina bwino yenna baina buli kimu kyonna baina buli kimu kyonna era bakiwaayo ebisigadde bangano okulaga ebifaananyi byabwe bangano okola buli kimu kyonna because bangamba kiri kisobola otataaganya lukyendaga wano ku mpewo kisobola otataaganya enoonyereza ne batazuula ki ne batatuuka ku conclusion nkimaze dakika njogeddenga 10 plus naye mbadde nino bagamba because bwenfe nkya mumanye because plani yabwe yali nti nno baleeta omuntu omuwala aveya lumi agambe nouma luyandya sente zange sa passport kati bwenfe abantu bagambe ye plani yabwe infact bantu kyali bakizimbyenga bulungi nnyo ekintu kyabwe nga bagamba oyo musajja mufere kirabika waliwo babadde bamubanja so bebakoze ki bebamukoze ki ekikyamu baganda bange mulwanyisiza mulesa abantu mukoze biki mulesa abantu abamu buli muntu ajja ku YouTube yo buli muntu ajja ku channel ku Facebook yo buli muntu ajja ku Snapchat yo buli muntu ajja wa ngoga nabo ajja na yebuza ko maruka kandi omumanyi ha au yo mubinyo yo oya feza bakadama bangi nyeso wale bintu byesta wabudde nina ebintu obyokola bingi I don't give such kind of things like kati bwe mbanga mtu so planning okunzita you will kill me neze simuganda ange nkukakasa sifa bwe ntyo olulyo lwo abaana bo abazukulu bo nekikicho bonna baba balifanga bwe nfudde ekyo kyo nkikubuulira sisobola kugamba mtu sola kunzita ko siri moto naye nkukakasa olulyo lwo abazukulu bo abakola ki baba balifa bwe batyo problem zula mazima wana kuchana fazula mazima express nduma lukakando the unbogebo guy that chema monde bauta tugena deruki tugena mshu ya lero abantu abagenda kube cheyo mwe wale nyo mutandiko kwe wale nyo ebintu byokola ki ebyo gama nabwe mbanga ngenda bwe basina genda kuba cheyo waliwo we bansoseza ndese no sholu ansonga waliwo omukyalo gwe twakola luli shonga basoka mutu wala musabo ujukira mwale kwa baso kukutuwa la musabu musabu jini babela musabu yyo ni bako mao ni bako la vichi ujuju kidi yeah. Natu kebi nebita niko mutawanya bima mkwale lako mchi musabu no ulualero baso kasima nyingi mutu wala mchachi mana wabandi ya koze kati ena wende wa magumba abantu nze sikuka babura katusoketu ulile omuganda womuwalo ono bwati bwa claiming ano waliwo pastor eyayambaza omwana waabwe ekintu ng'agenda ebweru era nga yagamba omukama yamulonda alina kubeerawo ku chachi talina kuvaawo mukama yamulonda kubeerawo ng'aweereza chachi ate nga n'omusumba bwagira n'alya ku kaliga kasole katugende mu mugano womuwalo ono bwati bwe yasooka okunyonyola like this Nyesebo mujye bale miri. Amina nayi je bale ko. Ale sebo. Kayo man goba doge saka nyana yo. Njanti njagalo. Njagalo nyumize kubya sister osebo. Byajja bitya. Yes. Ar sister wango yo. Bamuyita. Yava kunonga agenda. Bamu wanji sebo. Sister bamuyitani. Bamuyita na vye John. Yavuye no nagende Kampala company yapo navereyo navereyo ne tumukubire kimukomawo nagamba asija komawo katumalize yes nagenda ku company ki waliwo company ya mutwala yavuyeru kati nagende yo ku company navereyo ne tumukubire simu lwaki tokomawo baba bamalirize ebyo nagamba nedda waliwo omukyala yantwala ku chachi kati bali mukunsabirangako mbeera ano ku chachi olumu tubeereri ku ofisi nabeera nga ayogerezeganya bwakyo kati ku chachi njagala tugende mpolampola nga bamutwala ku chachi ki chachi yabalokole mbwe eyo ekisaasa eyo waliwo omukyala kati yes omukyala oyo ye metron kampani eri hostel
baina espeo nga ye netron yali aze mu company etwala abantu abantu tugende mpola yali aze mu company etwala abantu ebweru yesebo nabera mu camp yes nasa mu camp ye metron na mutwala mu church emu aha msase mu tunaisha kabira katinga camp ni cheyo camp ni cheyo mga kampa ni wajiita batia ha nina kumala kumubu uza uwa sala wa kumpapulo zi yes nabereyo nabereyo na agenda msebo goje na agende ebweli katika agende ebweli nabereyo na mwezi chugwawe da na inga mkupila ama asimu embera pozi wano wendi tunate gerekeka, msaje wawo tati gerekeka walivu gebasili kwa mchiyungo uwa kulongo osa na inye nzo kufa yunga zena zena nzibibe msai na inye sila wakubi intubi kukula si binsala salamu vili na mkamba mwa agenda maka bali kwa wawo bali mwini kanso ke mkubuzi kibaba muli mchaluchi muli kamuli na msoga baitao mzivirira Buzibirira. Ye mzee. Sister obo yali agenda ni ya musaini ingila konga next of kin. Eweru. Yanji? Hala? Sewu. Andi wange ya musaini ingila. Wani mzee? Ani ya musaini ingila konga next of kin. Anti wange yali ku bintu ebyo eriyo mama wange aliye Kampala we yali ku bintu ebyo sista obwe agenda ebweru aha nagenda ebweru teyamala n'omwezi tugwa omwezi gwa tugenda kugwako kyawo ankubira amasimu yo ne gye bampise mu kusooka bantwala waali walungi naye bosi alina muwala waali lubuto ate yampitewa muwala wo naye sibya bakumasha bakuwa mazi wagulo nonywa mazi nowe baka naye embeera gye nimusigitegeera bakusindika awantu nibagamba genda okiiningaao naye ngaebintu bikusalasala omubiri omugamba kati ogenda kola otya kati era ekiseera kyatuka nalaba nga takyasobola nayagala okudduka kati oli omuwala n'akubira olibu taata we n'amugamba omuwala ono sijja kumusobola yangu omukima kati bosi nakubira joan namugamba joan awo okoyewo okola namugamba asijja kusobola nange ebyenja si nungi ekyayisinga okumujja ngenja si nungi nagamba ajangu okimu kati bosi okumukima yamukima saa za kiro nga mukaaga eyi bwenaye nga mukambwe muzibu namuteeka mumotoka namutwala bweyamutwala nebagenda ku kalina emu nga balinyalinya amadaala motoka agirekira bwera amaze n'okulookinga nga abuuza nga bali beyayogera nabo nga babuuza nga location kati ono omuwala oli bweyakkirira bwati naye ng'oli ali ku kipiga amugamba yanguwa omuwala n'adduka n'alekayo baaga ne passport kati bwenyadduka nadda ye n'adduka ku musajja oli kyekyamudduka ku musajja anti yankubira n'angamba omanyi omusajja engeri gy'amugamu kila bika wali uki wakala uki nkola mutima guti ije na kumye simu nki mutima guti ije ya msaja mukambwe simu nita agenda kukola mukambwe bosi mwenye nini yes bosi katona mwala wa ya kutu bosi mutimi ya wamu wala we yes nga mutimi ya wamu wala we andi soko virao wali evikona wali wali evikona Ndeka na kayimiriza na inga uri msaje na itamanyi rizungu kati ngamu kugamba nitwala ku polisi mwe yamutwala ku polisi
kwa mshaji oli mkulu mpolisi ya maze doku wa wesi sila kwa laku sila yomuwala wati nebu wati chamu kwa laku mchonga kati elu yomusaje yininyo ya waka bati ya yamba joani rive mkita kupolisi nga teba mkwako na ama gambo mani yangu mkutale waka zaina mchala wange waka obere wano ebi nkivisosu nite na ama gambo alikatimpa namba ya kampanye ya kulete na haba kubile simu na haba gambo mwalo na afunye obisi na ye zaari na ye na ye kujia kuogere nsha na mchala waka yebaku nge ya mtu wale nge mchala olina ya gala mchigaze kakinyangu gamba juwa nitori mchigala wa mchala uwe uwezo kusigala wa mchala to ina passport to ina kuogere kubabi wambi kukiraba kati mwini kusala magezi bitiwa vijia yoyo msajja yoyo msajja na kwa yusobu kundi na kuhiroli bosi wano juwa ni na mugambo manyi njagari hivi nfiye vyo vyo mwalo nunu msajja tu yalimu vizi na gamba mutawa nyime chumudamoro kogene mchisundu gundu kwa leba geyo ni passport yo vivawu na vivawa kati kwa ya vivawa juwa ni nivamu mwada yuko polisi polisi mwagano kola kusonga zio mtaji ya teka wikisange chidamba juu anitasoko la kodi la msaudi ya webi nga nchari mwana kozi ajile tonde uwa ukuda ya wabu na itasoko la kodi la wangu nyanga batu waki nganga ama simu bi na batu waki ya baga la balave alivida wawo yini ya kuna umoji mwa alivida wakati na nada yuko kugundi ku ofi ku ofisi ya wedi yu nebabereyo ngabali yu banji kati mukisa neguja mwa kumesimu nti mishwande sente za tiketi akomeo na inga tatuina sente na ya tatuma nyi mkisaje guwavo juwa mwa mkomeo na inga nalia balala na uva chaalie yo nga wavo na havo na juwa mina hako mao kilaba kati mwa kwa wagena ni wagamba juwa mkwa angu hizo kuhuayo peri chitachi giyari bali ne mikolo jivamu kolako nga sali mesi kuzenda kukola ya baga la vele kuchacha unge chitevi kusegele nga ina kubee yao kukola mjimu jau nga waine vintu vivati mkau nga sali mesi kufuwa u avela wela nezi mbubamu kubiranga masimu na hila chito kuma unu okola kuma okole kubafu tuwa kusima mchilaba kakati jowa ni aliwa hello sana simu mbubu katolio msajja nipa gamba nchi kwa hini mzei sawa tu njua ni aliwa njua ni jariye ni mchalu hato liya ngambe njua ni sazo mulalu ero atate gereke kaa areka tendalu ya ligwa di anchi ya bintu vya gena kati ingabogela ono nyumia angabo nyumia na au bintu vya kudamu nataa kudamu bintu vila la tebiku wakagana na hivyo alu wano kuchizu ulanga tebiku wakagana na hivyo chindu chini zo kuja nechimu kuata nataa ndiko kukaa nkana ngoo emizimo siraba nataa ndiko kukaa nkana nanyo nyomu tona nyomu tona avela unainga tatege nataa ndiko kukaa ba yeka nataa ndiko kukaa lakini kumomu ya unga gamba abasajia lao bamba devyeru bamba devyeru abasala lao waja jendi bambita bambita ntijangu nga hiyo vizu hau yefaye kaa nata ndi kukau nata ndi kukau kati ya jewa ni atege oliko kumpi na ye halo waliwa kabisi nito kukua wali ndawa kienkana katia waliwa kila mita ndasa soko vireke jivye mwera wa mulimukola kisimanyi kakati mbaba anti nandi agade ko because kati njagala kuogera ko nejo wani ambuli the company kije yaitira mu church bajiita batia ebyo bibuzo mbeta agate goto bimanyi omugayo yo wanyinyo nyola bwatyo ne mugambo manyi njagala kuogera no mwana munyini bali mbale mwana ono agenda kuba ayongera dereka ja kutera wako ne ka video ka wako mulabe ne bifananye bya bwafana na katebo yakoga bwafana ebintu bimunywamu amugamba ulira amaloboza alaba kapa alaba ebintu tategerekeke ebintu bimukoze sa nibyo nabyo nabyo atandika ngageze ku church ne kifananye kigambi bwanti no cha musumba nacho dereka ja kikuteranga ka wagera kusoma nga dereka akakutera mwao akomuganda we omwalo ye yakampadde
screenshot ya kubwe hatu akakufana nyuko musumba katugenda mwana direct bwati bwe yanyinyola nga agamba musumba bwati bwe yatandika eh mwala uno ntuse oyogera kona yi mpe hello yebale ko pale shavu kwa amanya gwani amtana abirye joan na vile chwe cha aliwe kizakite njagalo nyumizo biata andika vitia okuva kuchachi watandiko otio genda mutauni okufuna ogenda kukampani paka kuchachi paka kugenda kucheyo kati okugenda kukampani latangi kila kumuli kukampani ya shigiru jiba itani baji cha sereni mhm baji ati nentu kawani tebakula check up nevangamba nchi guni machine ya kuganyi mboluache machine ya kuganyi neba tebangamba mbu ninamu nda desmanyi kaboto longo Hmm. Ate nevanjao nevanjao ala nevanjao ala nevanjao ala kamba njibai tasela nevakula check up ngandu kwa hini katu natuka kukamba niwasini kaku hostelo netuvera ku hostelo wetudayo kukamba ni wamalini zensonga kati ni watu gama nitu waluo chaachi jeba safira mu iranga waluo metro ni atu kwa atako na asu wala yu chaachi bajitani chaachi bajita transforming lives ministry transforming eche lives ministry esangi bukawa erichi sasu chikaya amaga gawa police yesangiwa kati nga tukwatako na atutwala woga nogenda nga wakubeli kukamba ni abana tibacha yagala kusaba bekweka kati netubela nga mikwano jangu batambula ni wagenda ni wali nye nyunyi nga nze sigala au mbe ya semba yotambula wanji ne naliene eno ekamuli nga nga mwe safira kale mkusoka nga nsafira eno mbaka tuliki kati nenda niko genda kuchachi ya balo kule na ike nga chaina vuzivu kati ngamba bano ne bagenda nga wetu genda kuchachi mba walu abatagenda tambula mba wereje tebabila tambula wacho kwa yugera ngani agamba omusumba na inga tetumanyi oba yali agamba vani nga nange sumanyi netu sigala bana basatu kukamba ni katona kwa watu kwa uwa tambula na kubira dayo na muganda nitiraba abana abagenda otambula basabire yana ne bateka ka amanyi ne tugenda kuchachi mukutusabira ne tukoma ku kampani motoka yali egenda otutwala ku guni ku airport nefa ne bagamba musonde sende mitwalo kumi kumi temuina motoka gye mugenda tambulira mugenda ku airport hati netuwe sonda niyo kubina mama anga vire yu Kampala mama na haba gamba wasa sula senda hati senti mweta gazachi kati netuwe kuata netukuna moto ke ya tutu wala ku airport na ye mkutuka wwe ngantani kofini hivirote vientisa gaera ndote chachi mboto yomusumba nga mbiro tambu simanya kumani Uganda utaniko kuweleza ne kukira kwa mikuano jangine mbabu ulira ni wagamba iya ate chichi wazekola
kambuze kakati wano musumba nga akusavira aina chikolwa aina ke chintu che yakole chenja ulogo chocho tategera atukwa yatukwatanga ku mitwe just ku mitwe chokako yakukwatange Ebyemusumba byaluonga nkomyeo. Yatukwatanga ku mitwe. Kati bwenagenda okola mulota ha. Bwenatandika omulota. Omusumba omulyage. Kati mumanyi. Bamuyitani. Bamuyita mulungi Emos. Era ne wembera nga njogera waliwo kimbera muno mukutunga mpulira nga ekisika amaloboozi muno mukutunga nga yakuyita nga kisika amaloboozi kitya mpulira muno mukutunga waliwo kibera mu ekisika nga omuntu akisika muli nga kisika muno mukutunga kireka waliwo bye bakanteekamu kati bwe watuuka eri ebweru era mukutu na birota hata nenda niko funa ebirungi ebyo nga bigamba era wanji ebiroto nga bikola bitya nga bingamba mbu Katonda tiyakugamba genda kola ndo olina kuweereza ano ku chaki nga obirota oba obirowooza nga mbirota nga mu kiroto oyo kenyini omusumba iye kati nenyumizaako mikwano gyange kati ono bosi wange nanjijawo waneewe nantwale wamuwalawe genda okukola naye ng'ogenda ozze okukanga ebintu bikusaze ng'ova mukyayi gutandika otonya era mukugenda namba zaffe bazikwata ono metro nyono namba zaffe yaziwa omusumba nagenda ochekinga ku imo nga ku lisiti ndabako mbu simanya mulungi Enos afuuse mukwano gu nga namba yange yagigatta nga agisevinze eri iye nga bamaze ogisevinga kubanga era enamba z'abaana bazibajjako ne baziwandiika mu bitabo omusumba mukulaba yali mu myaka ali mu myaka ng'emeka oyo musumba nabika ali mu asatu nga neejugwako olowooza yali akugwanyiza okubeera mukazi we nainanga simanyi naye nze nedda saagala kakati bw'otuweeru kyekyo Ati soko bwo abaleka nabo. Abaleka nabo soko bavire. Soko bwo. Ati ebweru. Nenkola nentandika okukola omanyi nga wa nalimbuzayo wiki emu nfuna omusaala. Omuyaga ne gujja neba nekyangako omuyaga ne gujja neba ekyanga neba nekyangako era nga n'oyo metro yankubira ajoani oli otya oli bulungi tugenda tuweereza katubasabire kati neba nekyangako neba ekyanga baani abo benali ngenza okukolera niba nekyangako ate nga nali mbuzayo wiiki emu nfuna omusaala nga maze okugamba maama wange nuno bulaza wange mugulo waka wange ngenda sinika sente zange niba nekyangako ndankubira taata w'essimu taata we yatuukawo waka okusawa zaali nga mukaaga kitundu kakati wano kamusajja n'akamuwala muzinyonyo kubuuzeeko wano bano weebakanga ebintu nga ozuuka bikusaze ng'era enkovu zibeera kukuba nga bisala nga kirita era nga zisigalako naye zaggwako
ngo musayi gujya iye ngagujya nuka kati bakawo weze changa ha ati omusajja nanteka mu motoka nanvuga ekiro baziweze saa omusanvu nantwaleyo ku kizimbe nga naye nali nzidde nnyo nga zina ng'omutima gwonna gugenze nangamba yanguwa nti boogera mu luwala yanguwa kati awo brother nga waliwo brother wange nangamba togeza otambula naye bagenda kusaddaaka oli ali ebweru gwe njogera naye Nangamba togeza tomugoberera naye Katonda kyawe kayogera muyo brother wange kutambula nga akuba amasimu agamba abuuza bali bagenda osisinkana direction nga ntandise okutegeera oluwalabu kati omutima gwange ne gwenkanga nnyo ne gwesiba n'enkyuka emabega bwe nti ne ntambula speed agenda ofuluma nga aliwo kataxi akali awabweru ne nkatuulamu omusajja n'ambuuza oli kadama konze ye ofunyeemu obuzibu mugamba ye mugamba nvuga mpaka ku poliisi agenda otuuka ku poliisi nga wona akubyewo amasimu ne bangoba nze nange ne ntuulawo ku kkubo ne nkubira maama wange ono ow'e Uganda n'akubira kampani kati zaali ziweze nga ssaawa mwenda ez'ekiro ne ndaba era awaka takisi bano oba obutakisi bwe banyamba ng'okucaginga simu nangamba tuula mu motoka tugende tusinze ewaka tukeeze tyogere ne kampani yo tuddeeyo naye nvuddewo naye omusajja oyo era mukunvuga naye yali ayagala mbuno nsigale ewuwe mukolere ne mugamba nenda sooka oyogere ne kampani yange yogera nabo olabe kubanga nange nali siri lwede mukolera nga siviide ddala ku kampani nga ngenze wakaawe kati nanvuga olunaku lulamba nangamba ngenda kuzzaayo ku kampani ne njogera ne kampani yange ne mbagamba eri eye Saudi ne mbagamba munyambe enjala ennyuma sirina kyakulira munyambe mwogerezaganye n'omusajja akakani ng'oli omusajja naye atandise okunefuulira atandise okunkuba ebifaananyi nga yali ayagala kuntunda nange simanyi kati nanvuga nantwala ku airport nangamba tugenda tambula fenna nkuzeeku kampani tukomewo fenna otandika okunkolera naye ekyomukisa omulungi natuuka ku airport nebamugamba nedda wano tulabawo tikiti ya muntu omu gwe toliiko nanyiga bubi nnyo nze nensigalawo ku airport nentandika olugendo ne ntuuka ku kampani eri eye Saudi ne bangamba eddayo Uganda kati bwe wakomawo Uganda mawe Uganda natuukirino waka natuukira ewaka eno ewaffe wa maama waddayoko ku kyalo era ne bankubira oyo omukyalo oyo netoni nankubira essimu nangamba ku kampani bagambye komawo bakusabire bafunire ekifo ekirala oddeyo nga simanyi nga balina enkwe zaabwe nange nali simanyi okutuuka ku kampani ne mbeerawo ati direction eryekyanga oyo omuwala yakomawo okola ki yatufiiriza ssente zaffe ennyingi akola ki ku hostel omukyalo oyo netoni natandika wange bwaddayo ku kyaki kyekyaliwo bwe naddayo kyaki ne bangamba oera omusumba nangamba gwe Katonda akwagaliza kuweereza sooka obeereko wano
wiki singa sato odemo tambuli na ye mkutu ulao kubanga na vila ngeri kuhosero ni mjendu kuchachi ngeri kuhosero ni wane changa ko yari ayagala nyenere dala kuchachi mbeirao waka ya sindi kanga miyaga nenienda kuchachi mbeirao nipita hindi uko ambu simanya kugenda kufuku ulirangiri na ye gendo kulaba nga chita sobo nga siti ya tege era nga muta ambula na yoga kwa tambula nga naba na waluwa ilaba na avaluo nienda uko agenda kuweru na ina gendo kulaba nga siti ya tege era imbera zichuse ndi awo okutambula nga nekubo limbulako nga njagala okuvaayo ngenda atulisiti wa mama wange eri ebusega naye nga wentuuka ku kkubo kibula ndaba bulabi motoka piki nyingamba oba kati nkwate ekiruwa kati bwenabeera awo nentandika okulaba zino papa pusi ozimanyi manyi mama pusi nzimanyi nenda nuko ziraba mba olave vili doku wenyini ku ofisi ye na kutunulira ngembera zangeza chuka chukulimba nga kape ku ofisi anti aina ku ofisi keka atulamu awa kuchachi iye katika pange fubu tuko mwagenzo vira uku wenyini kumuliangu obo tude obo tude nga yu wako distance wagendo lawe kulingi zako obo imu so wali ujo genzo tula wagendo lawa kapa ye kujira ne imirida hao kati kuchachi wa sula anga wabu wali osuze kuchachi ngo sula wa kari ya wenyini hao mguni mchachi mwenyini mwe musula nga tu sula mba munda kati kayumba ngabaluwa abasula mu kayumba na wange ani abafumbira nga sasa benyinyi abefumbira nga yaguluwa abalala bebalonda iye naye nga simanyi kirabika feba afunirako sente aina byatuteekamu oba netubeera nga fe abamukolera sente nga ye yagula ye wavao otya kuchaa oba ye simanyi mukuvaawo era waliwo gye yansuni kambugenda okole mwolemu okuddamu obula sente ng'ogenda okole ki nantwale uwamukyala wakambumbeera awo nkole kati bwenatuukawo yakutwalewo omukyala okole omukyala era asalirawo kuchaki bwogenda okolaye nga omukyala oyo iye naye era nga bwentambula waliwo ebingoberera nga mbiwulira kuno ku mutwe nga bizitoye ebingoberera buli wentambulira bitegeera ndi mu kitundu ki bwe wamanyanga otya mbu olina ebikugoberera nga mpulira bijja muno mu kutu nowuliranga ekisikka amalobo oba kisika ekutu netandika okuwaala nebeera ngo oba omulimu ebireekaana okutu nekuwaala nekuno okumutwe muno mu maaso ng'otandika okuwulira ebikutambulirako ng'owulira ebikuzitweredde era bwenatuuka eyo w'omukyala era mu kutuuka bwe nti nalabanga kapa bwerinnya waggulu ng'engoberera kapa nga nzirugavu era nayo yeru ya ngekakala ki nga ndaba enjeru nga ndaba erimu ebya black n'ebya white n'eya brown nizo kala ssatu n'okusinga enyezi za white naye eno w'omukyala eyangoberera yali mu bulaaka ne mukweki omukyala ye yali abeera wa yali era yali naye abeera ku Bahai Road yawo saasi wenyini osalamu obusazi bwoti kiwala nnyo
Walia mmanye kwa rinye? Ni mmanye uko Agali kwa mwita Akuja kwa wana na ye rinye agera vinje Rinye mwena kulijukida Kati nyo wakolele yo banga chio mchalo? Ati uwa mchalo nakola yo na kubiri Mche cha kujua yo? Na kubiri na ngambo mchala nga tanto kumwesha ngako ngamba chama nyikola mirimu omenda kudayo mwa kugama nchi kwa tengwe zinozigolola agenda ili kumaini switch na jako light na jako masanyalazi na ngamba ngo ya kutuulako mara sawa bili sawa sato namba nga tanda zita mbikako katolo mchala nga ngamba wali ni mkweza mwe agenda kuwa sente mika mitwalo mwenda na ye onaku enakula olwo kujibansa sulako mtwalo mwesa ila nze ya bagamba shina vya kugisha shina vya kugisha mwenyambo mwenyambo mtwalo shina shabini kati uloho mchalo wavao wadawa ea mkuvayo mga vwe mvao kuchachi nga jemba deni nzo ka jemba nase siwa ayo mchima kukubwa mbadayo kuchachi utu yewa nga nzira yu nzira yu kuchachi kati mkumecha angako unako ya jeli kuzari sawa mwenda ani omusumba omuchara omusumba na gamba ya kwa mwenda kwa achiro ba mwenda kwa anisana mwenda kwa achiro na gamba ani agenda okuwasa nze mutima gwange ne mugamba ate nali mugambyeko nti siri mufumbo nga nkyalimu akategeera aliko omusajja oyo nga bw'ogambye nga bw'ogambye yali aneegwanza nyabo kusaawa mwenda nga muli wa saawa mwenda ba bwakiro omusumba yavaawa n'abasangawa kuchachi azuku samu enu omusula au azuku samu enu na na jambu vazge kusaba samu mwenda kusaba samu mwenda ugwechi azuku samu mwenda ugwechi romu sabi ye abali wo abali yao kuchachi mulimu na abavubuka abalenzi na makazi vuka mwabali na yu mbosi vanyo singi iladala wakazi kakati omusumba yesi abasulao omusumba yesi mfumbo njampuli rambu neda so, ebanga liyo wamala ote walaba kumuchara we nebwaba olwa sunday nga ze kubuli na kuchituti neda kati omusawa mwenda wajoko mwendo ugechiro na kuzuku saha abazuku sana abagamba mutandiko kusaba umalo kusaba na ataniko tula na nyumia na ataniko kusu manye tumanyi mirimo vichi vichi na ngamba nkwade punishment ulongo secha chenu wiki namba na hene fulo msiru incha kumacha nenu secha ulongo secha chenu wiki namba iye ulongo secha chenu wiki namba mbuno nalongosa kolo nakulumu enamalo ujirongosa nkwataka ensawu yange akasawu akati nengamba kantambuza ebigere era ekiro ekyo kyennyini simu yange yali kukyagi kankunyumize nengiteekako wagenda okukyenja ku makyanga bagijjeeko era simu yange nali yaginkwatako bagitwala yagiwamba iye yesu mna ya juwamba national ID ne national ID katika viwambi lachi ne national ID si jina hati nga viwambi lachi na kama one passport na hange simanyi chanja gaza ya vijia wa ya obitu wala ya vijia wa ya viku jia katia ya vika mo ID alavika ino mwana guya tuma na agena na kuata mwusawo yangi ya lini denalinteka mwengoyi
kati eno simu yali mu charge nga nditeso ku charge nyingi ngi ku charge nga kati kati olabe ekiro ekyo twebaka waliwo ngengeri ya kapate simanyi mu mikwano gye givudde ku charge ndalaba bazze ku celebrating nga biki emyaka gye bamaze ne bagenda ekiro ekyo nga bwenebaka wemba nebasi bwenti ngendo zuku kanga omutima gugenze wala nyo ogendo zuku kanga wendo okolola ngo omutima gukubagana likashera ena ngendo okuzuku kawenzi nempulira kundi motoka yali wabweru nevao speed nevao speed negenda mwalimu omuvubuke unako wetenye baka chiro nga tudomo mchati nga wala fena tuwebasu nungu mvubu kate tiyebasu chia wakagubagu na manti atule mchati uvanti nulire ati mkuzuku kavwe nti mfulume wa vweru mfulire mzijize moto kaze kuva gendo kufuluma nga moto kevuzeo evalo unako wenyini leba wamba simu yangu kati gwetu wabuza kondo badange simu yange yala eriwa nabivuza mnamo mubere mwa bata mubera mwa babbi bwa tebanga bachia bikabaji bine magamba etsera kinene nga nchaji mirano ku gundi ngesula olachi bade tabajitwala kati bovayo otia nikuvayo na tamza vigere oinkera uyanga mambulo kongosa na malo okulongosa nga mpuri obuso nga simi yanga wajua mbye ni ngomba nida kantambule ovana ove kubo linambulako nintambula kutambuzi nenda ikira uchisa two rounds kuchini ekide ya busega na tambu za vigero okumbeyo kubungi mpaka na tetu noita kuno zani na tambu za vigere na hicho mkisomulu unje wa sista yangi na linsa zukira honi nchupa na mwamba na sista nchukula vere mkua ikiangu kwa yeta kuno nya kwa sista yeta kuno nya kako uoli na mku vire simu ne mgamba nali mukubiranga ngamba oli wankonze ndyeno kisasi nakito kumawo ngamugamba njagala nkomewo wenjogera nti ngenda kujenca nga bwe nkugambye nti kyayikwaliwo ebyalibingoberera nga omutima gwekyanga nalwo olunaku kimanyi katonda oba yanjigulira ekibo natambula butambuzi nentuukawo naye era mukutambula we natuuka ninatuka era nalaba nyuka papa nazishanga eyo nembuza sista nga ate zino papa zani oyo naffe tetumanyi oba zaawa oba ziviiriddewa kaziri awo zeetooloola zijja ne zifuluma kakati kambuuze kati wano womuki ku chaachi wano abawala bano abaliwo bo baluddewo oba bajja ne bagenda oba waliwo abaluddewo naye naye waliwo ebigambo bye yakozesanga bw'obeera nga kimanyi walondebwa bakulonda ne mbuuza baani abaatulonda kumbe oba yali ayogerera ku nze n'abalala ng'olimu bw'obeera nga walondebwa kageti akatono kagule halo obadde ngamba musumba nga akugamba bwoba walondebwa kati saawa zino bukyanga ovaayo buzibu ki bw'olina kyanga siina mirembe ebintu byeyanteekaku baatugamba era nga natuuka ene waka nga bwe nkwata ku muntu yenna nga naye kimubakirawo
Nalwala. Ngalwala atya. Nga alwala ne vitani kwa mutawanya nga nana ya tani kofune vrote vientisha. Kati gwe sawa zinolinabu zibuchi obukulon, obukuliko. Era ebindi kwa sawa zino, evisika vija nevikuata vgana amatu, nevisike nyama muno muno mbatu, umukene nguzi towa. Era kisere chumutu tegira. Gomanyo otia mbuto. Kisere chitu kani, nendera onga. Gomanyo otia mbuto tegira. Era mtu mwetegera kubanga bwobera ngu otege nga kati wetu nikogereza ganya wano kati njimanyi nti nimuka akasoba na ye obera awo nga tuchetegera ebintu bijja n'onzitowa wenna nebikusika omutima n'obera ngu ogenda okaba nebikusika omutima ogenda olaba ngu okugulu kutandika okukankana obeera awo nga omuntu agenda ofuuka zero nga tukyategeeza n'abantu b'oli nabo waka kati metro niye yaddamu okukukubira nanti simu yange baagikwata teyaddamu ne musumba naye tewaddamu okuwuliziganya naye essimu baaziwamba ye naye baaziwamba naye waliwo sista wange yangamba mbu waliwe ya muku viranga dobo zidene yangamba yangu vide na ambu zambu mbu joa ni aluwa mbuze kila vika namba ya sister angu wagizia kusimu ya angi mbu na muku viranga mbu joa ni aluwa sister angu na muku uza guani na mbu na mdamu na mgamba nze kwa jiao wali na mgamba tovi mbu za nze joa ni simanja viru na mjako bangambia saa zinobera uu nobera anga yeyogeza anga zolo ndo ina ukoyogeza kweyogeza yee mwelewe chijobo ulirotia mwe chija chukusika wena chuchusa mwotani koko ogera mbunari njo gere nimi bubangamba mbunganatani koko ogere nimi mwonjogera awe nimi nechinchu sana nchukira dala nashiki agala tunula kumuntu ye na ngoyogere nimi nga pastor we yali iye ne pastor yali ayogere nimi nshankara bambibe de shishi nkaraga evyo vya nini evyo katina overo yogere nimi ezo ba mwamu ya mutukuvu ya abazi bangambe zo nimi za moyo mutukufu ate na obozo obo yungu ate la moyo mutukufu kati kativa zo nimi za ngambe kia lika kati oba kati pastor oba pastor inavyo ya batekamu wala lika inavyo ya tutekamu inavyo ya tutekamu kubanga ino vye neulira kwe vyo mkutuvi no zinalisi vya wenji kati mkutuvi vya ilabi kuyita vya ilabi kolachi ubo ulira maroba zunga ga kuyita ga ogera ga kolachi si ulira ntu waba chiita linyali ange na iti vya mulinga chuo chelera kutunga kutwene yo chelera ne chango omulira ne chisika kati kapo uchaziraba yalawa na wena tukenu na kugenderie wangu era nalaba kukapanga nene ate yu kusala sale chilo na ufumo musai chivyo nida chaviraba to chaviraba kati mama tagezu anga koko kukula bantino baba kudyanja baba kutwale kumuchachi wakusavire kumuchachi ndala wajia wasavire anga mungu ochali yeye yalie nunji nje insa zino kati chachi njitia asibule basumba mbo babi njitia uwa basumba balungi nje chachi njitia
mamu ya china kirevi ya vyo vichina mkubisi uza na teka anga kwa TV ni ente kwa kuhuni kuhuyavu jingo mga vijia nivisi kaga na makubisi kama logo uzumusi muna mkutunga kabio uchirera ni entani ya nivinchu ula nga antani kukubela nga zoro botani kukubela zoro ngolinga atategira iye na sister wangu wakubu sister wangu alia waka na afu na chiroto nunga wali wa mkazi za zi alimungo ye njeru mungu na sekanga la imiri dekulumu yangi mchiroto muna wangu na mkamba njo wanituwa malumu wa amba mbu ya vitu vibiyalo kita kambu gwebi yaku wamba iye mba tuwe ya yogira kwa chito gira anafunye chiroto wafunye chiroto nga chigamba chita mba tuwe ya ngama anafunye chiroto nala kwa mkazi azize na imi ribe kumuli yangu nene mungwe waka nga ambi uli langa njui onnabi ya kwa ata nga bulu mjentu uka mwa nkute kuluboye nga mpuli ya kwa chito genda nobi fumbi kwa nechigbo wao genda wamu sumbo wifu wifu mbirwe vivu na chichi gwe aaa mzo ulamu wange mbuwa gala kakati star wazino right now inavu zivu che exacti lovu kuliko nyo because my brother bangambi entino olivu vi kenda vindu kubewe vya njini vinta wanya vija nivu mkwata ama soga na niganu ma kuleyasikina maanyi na mtogu mjitowa bija nevinsu kwa mtogu no wagambia chache wajitani transforming lives ministry transforming erichi sasi iye ato musumba wae ba mwitani ba mwitamuru unji enosi kati yewe wano mukugwa mbasa vila nga mugenda vweru yeye abagamba nga atia lwachi metro ni agamba ya liye yu jaba tuwala mbaba kamba ni vivamu gamba lwachi yu jaba tuwala abana eva lwachi metro ni yu chachi jaba tuwala mwa abana nchi ni director wa company na yoja ya sabira ee ee ya liya savira ila katine company yafua baji gala company ya baji gala te yafua ee kale baji gala ee ee chachi ye chali yo na ine ikigenero choyo msumba kataya taya gali za kubangera waliwa abana abali bagende wili na kubwa tudao wali bali ya ukuchachi iye abana ba wali waba kuzisa nange sumanyi katibaba bakona uo chani bangera waliwa abagende uwe waliwa abagende uwe mbakaji msumanya msumba kutu iye mbo msumba baisi mbakaji iye wanae nga walaba gwete ya kuita kwa uwe aaa mkani yo taina bintubio nabia yalia kusize kwa bia kusiga antu waliwo ene ngombe gama mbukashi gama futa ba kusiga mbu orasane mbu nakula kusiga mafuta na avela wolu naku ya sale migati beba sale migati mkushimanya kulia bu kulia achi? Kulia mubili guwa iye gawa ni soda na ye huli muntwe ya liyako iye migati jino jenyini ne soda wako na ye huli muntwe ya liyako kumogati nanyo ne soda nyaluwalu muntwe chogo ambuluma ee nangu mtogu anu mafena wa mtwe jatu luma nga gama mwewe simanya agu magogo simanya vi waliwe vya chika vya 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 vya
Bebe chacha mwita nsofuruma. Mbuno. Ngebe mtubinje vyeri mchacha. Bebe ukabia walabe vini mchacha au. Oba walue vila labio walabe vitalibi avulijo. Era kusinga nje nalabanga nnyo kapa. Okay. Kapa nembu. Kale, kati soko mpeko brother huyo. Boy. Kwanje. Kati tugenda. Wani baba? Cho tugenda kole. Ni baba. Nkwatira ko ka video ka Joan ngabwa afana na kati onkubira ko nabifananyo bimpere wa ku WhatsApp. Kambi cheke sasa niko na vikubieda. Kali. Ngabe cha magala kuamba denga kuvuga mumaliriza mazo chemba denga gala nyinyonyole. Ate usiga kuja kuogera kucho kuogera kanya nao. Yoga na yeye cha kuagala uyu. Ne kirala. Eh. Yagamba mbuno waganga Katonda ya kugamba kuweleza mbu togenda genda kweru watu ya gamba. Kati gwe Katonda ya kulonda ukuweleza. Aa nje shivya kubangera mkunti toku daiwa ngama mbu kukampani. Jire kukampani ngende kweru. Ate mkudayo nevantu wale kuchaji. Ebi kutaina chigendele wachi. Kati wajanga umuli mungu chayu kakua kulemesa. Maria mutoki riva ino kundako. Maandia magadale na ugo inzo kuwanga guwa daka inzo kuzala Yesu. Teka teori yao. Baku ronda. Vile ne malaika jiburiru. Na muli yeri. Misali negati. Nanye. Tofa ayo kale soko uleka brother and sindi kile bimpewe. Kale. Brother jambale kire abale kire namba yangu muli de. Kale sir. Okay. Shazi nonzile itanga tuwagala tuigire ku. Na bagamba wano tulibwa kuiga. Sile ita sima njiba nubavuzi wa mbalansi. Sima njiba nubakomedia njiba nubachineda. I bring binu bie msovizi nafese. Fena nzenaweze tukola. Ososo genda ku. Obado sabalubudiru naku. Ngato na genda kucheyo. Bobo badengo tusababu na kukenda uosavea uchachu joba dosa vila mu. Engiri joba dosa vila mu jobo genda. Ngo genda kucheyo. Saba mkama jaku ulira. Bila vio gamba sima inka tusoketu kutuwa lako musabo. Tusoketu kutuwa lako mchachu. Basoketu kuteka kama futa. Awa kuteka kama futa na uba ina abantu wabaga lo gende wero. Wachita baga siga abantu wabaga lo gende wero. Ne government. Evi nitu vya pasta binu kunganya abantu. Ne baba teka kumachachu. Ne baba vila kumachachu. Nadala abana bawala. Bana nangi government singe chutunula mwechu. Abantu noba kumira ku church abana abawala abalinga 22 simanyi baina kuereza simanyi baina ku kati nze church kasomwa la oyogero oti ambu simanyi umpasa na pech bone rezonga nina kuyonja church wiki namba. Which kind of pastor is it? Program zuri amazima nokutana afa zuri amazima kusasa somwa la kugena muyamba na program bwezi tonzele to kuiga ndiko mwenya mivu munange toshobola kuulira ntino bali mu planning kukuta atenga na abantu benyini nyini eba God. I love you so much. Bye bye. Next time.